Tukwaniriza nnyo wano ku BSKM Music Center. Omukutu ogwewaddeyo okubeera nga kukuyigiriza nate okuyiga okuba piano. Weebali kubeera nga otweyunzeeko mu kiseera kino kyennyini nnyini. Tukomyewo ne lesoni yaffe ey'okubiri. So njagala obeere ng'ogoberera nate oleme kumisinga kintu kyonna kyonna gwe ky'olina okukola. Lesoni zino za bwereere. Wabula nkusaba busabi kunyiga akapeesa akakaliko subscribe ate obeerewo ng'onyiga n'akadaako osobole okutegeera buli kiba kigenda mu maaso ku mukutu guno ogwa BSK Music Center oleme kumisinga lesoni yonna ne vidiyo zonna ez'enjawulo. Ya utabaluisa njagala tubeere nga tugenda mu lesoni yaffe ey'okubiri mulundi guli ogwasembayo twalaba era twayiga engeri y'okunoonyaamu key oba ekisumuluzo omuntu mw'aba ayimbira. Ku lw'abannaffe abataaliwo mpozi nyinza okuddamuko katono emabega abantu ne basobola okubeera nga bakitegeera bulungi nnyo. Tubeetondera olw'eddoboozi lyaffe teryali bulungi nnyo naye kati ebintu tugezezzaako okubitereeza buli kimu ojja kuba okiwulira bulungi nnyo. Bw'obeera n'ekibuuzo oba nekyoyagala okwongerezaako oba n'okutoolako biwandiike wansi awo mu sectioni oba mu katundu aka comments. Tujja kusiima nnyo olw'okuwabula okuva gy'oli tusobole okubeera nga tukuwa empeereza ennungi ku mukutu gwaffe guno. Okay, katudde ku somo lyaffe erya piano. Piano buli muntu yenna yenna asobola okugikuba. Nsanga abantu bangi nnyo ne bambuuza naye Ben KS nsobola nange okuyiga piano, nange nsobola okukuba piano nga gundi oli nga gundi oli. Buli kintu kyonna kyonna kisoboka singa obeera weewaddeyo, singa obeera okiwadde obudde ate era singa obeera okiyaayaanira kisobokera ddala. So n'okuyiga piano mikwano gyange abalina okuyaayaana kisobokera ddala. Ensonga lwaki ndi wano mu lesoni yaffe ey'okubiri ŋŋenda kusikayoko katono ku ebyo ebyali mu lesoni yasooka. Nabagamba nti keyboard yaffe eno nga bwe mugiraba eyina ebisumuluzo 12. Ebisumuluzo ebyo 12 omuntu yenna asobola okuyimbira mwemu ku kyo. Keyboard eno gy'olaba ku screen mpanvu muko okutwaliza awamu ayinza okubuzaabuza naye gwe bw'obeera ne keyboard abamu muziina nga mpanvu ziina octave ziina amapeesa mangi ate abamu muyina nga ziina octave zintonotono okutwaliza awamu. Naye nabagamba ku mulundi guli nti ekintu ekisinga obukulu ky'ekyokumanya nzuula ntya ekisumuluzo ekya C. Kubanga bwe nzuula ekisumuluzo ekya C kimpa omusingi okuzuula ebisumuluzo biri ebirala okusinga kye twatunuulira ku mulundi guli twalaba amannya g'amapeesa ameeru mu lufutifuti bagayita nachos. Buli peesa ly'olaba eryeru eri ku kickboard kuno baliyita nacho. Ategana amaddugavu gano g'olaba waliwo abiri waliwo asatu waliwo abiri waliwo asatu gano gonna aga black g'olaba ku keyboard bagayita accidentals. Bagayita accidentals olw'ensonga nti gano aga black go gabeera n'amannya abiri naye nga tetunnaba kugenda ku gano aga black katusooke tudde mututunuulire katono ku mapeesa gano ameeru. Njagala weetegereze nnyo bulungi nnyo ku screen yo. Nabagamba keyboard yeno yakolebwa mu ngeri nti erina patana eyeddingana omutendera ogweddingana. Wano waliwo amapeesa abiri aga black n'asatu aga black. Otunuulira nnyo ku kwabiri aga black gano ku mukono gwago ogwa kkono we wali C. So kugana amapeesa abiri ku mukono ogwa kkono mukono gwo ogwa kkono emabega waago we wali C. Buli w'onoolaba amapeesa aga abiri emabega waago ku kkono waliwo C okusinziira ku buwanvu bwa keyboard ye ne wano waliwo C. Ate ku gana asatu emabega waago waliwo gye bayita F. So nabaga nti bwe tumala okuzuula ekisumuluzo ekya C
tugoberera alphabetical order. Bwoba wasomako A, B, C, D, E, F, G, abagenda ko musomero bawazuulirako. So bozula wali C, ogoberera alphabetical order, nogenda ku D, nogenda ku E, nogenda ku F, nogenda ku G. Botuka ku G, teweyongerayo na H na G, teweyongerayo na H na nukuta ndala zigenda maso. Wabulo genda emabega kunukute soka mu alphabetical order ye ya A. So bwova ku G mu keyboard mu piano odda ku A. Nolyoko genda ku B n'ogenda ku C. So mutendera ogwo kugenda gweddiringana buli lwotuuka ku C oddayo ku D, E, F, G. Bwotuuka ku G ng'oddayo ku A. Bwe kityo kyeyongera maaso mpaka ng'obwanvu bwa keyboard gyekoma. Lwaki tuteeka nnyo essira ku kumanya amannya gano? Abamu abayimbi bakugu ayinza okujja ng'amanya ekisumuluzo kyayimbiramu. Kati nga ajja kugamba bugambi nti aze nkubiramu I. So kikulu nnyo kiteekeko omutima ekyokumanya amannya g'ebisumuluzo bino. Nga tumaze ebisumuluzo bino ebyeru nabagamba biri musanvu. Biri musanvu okuva ku C, D, E, F, G, E, B. Nga bw'olaba mbikutte wano ebisumuluzo bino biri musanvu. Amapesa aga ameru mulufutifuti bagayita nachos. So ebye bisumuluzo tumaze okubiwa amannya gaabyo. C esooka, D neddako, E neddako, F, G, E, B. Wano bwe tugenda mu maaso tuba tuddayo ku C. So ogwo omusanvu tukuze tutya? Omusanvu ogwo tugumaze. Kaakati katugendeko ku bisumuluzo bino. Ebisumuluzo bino ebyaki? Ebisumuluzo ebiddugavu. Ebisumuluzo bino ebiddugavu byo babiyita accidentals. Babiyita accidentals. Ekibiisa accidentals kubanga birina amannya abiri. Basobola okubiyita sharp oba flat. Buli kisumuluzo ky'olaba kino ekya bulaaka by'olaba nkutteko bino birina buli kimu kirina amannya abiri. Kyekibiisa accidentals. Bw'onootunuulira ekisumuluzo kino njagala weetegereze bulungi nnyo ku keyboard. Ekisumuluzo kino kitudde wakati w'amapeesa ameeru gano abiri. Bw'oba weetegereza bulungi nnyo ekisumuluzo kino ekya bulaaka kye nkoonako kiri wakati w'amapeesa abiri gano. Kaakati erinnya erimu ekisumuluzo kino ekya bulaaka kirijja ku nooti eno, ate erinnya eddala kirijja ku nooti eno eri mu maaso. So bw'oba oyagala ekisumuluzo kino kukiyita sharp kubanga kirina amannya abiri, basobola okukiyita sharp oba flat. Sharp ejijja ku pesa eriri emabega eryeru, ku linnya ly'epesa eriri emabega eryeru. Ate flat ejijja ku pesa eryeru eriri maaso gaayo ku mukono ogwa ddyo. Ekyokulabirako eno gye nkutte bagiyita C. Noolwekyo eno nooti egiri mu maaso bwe naaba wa kugiyita sharp, ngiyita erinnya lya nooti enjeru yennyini nnyini egiri emabega, naye ne nteekako akagambo sharp. Noolwekyo eno bw'eba C, eno ejja kubeera C sharp. Musonyiweko. Eno bw'ebeera D, eno ebeera ejja kubeera D flat. Kansubire tugoberera. Okay. Mikwano gyange okweyongerayo mu maaso tulabye ekyokulabirako ekisooka. Ngenda kubeera nga mbalaga ekyokulabirako ekyokubiri. Bwe tugenda ku nooti eno, eno nooti bw'ogitunuulira
era na yetudde wakati wa mapesa ameru abiri lino nerino eno noti yetudde wakati wa abiri so eno webera d ene jja kubera ngefuna erinnya lya sharp okuva kweno ate erya flat okuva kweno ejiri maaso n'olwekyo eno bweba d ene jja kubera d sharp ate eno bwebeera e ene jja kuba eyitibwa e flat n'ebisumuluzo ebirala bwotyo bw'obikolera ebisumuluzo bino ebiddugavu bwotyo bw'obiwa amannya gaayo buli kisumuluzo ky'olaba ku bino ebitaano nga bwe mbikutte kirina amannya abiri erinnya erimu lya sharp erinnya eddala lya flat katugende maaso ku mulundi guli nabalaga engeri y'okuzuulamu ki omuntu singa atandika okuyimba nzuula ntya ki omuntu mwayimbira ne tukizuula nti ebiseera ebisinga ku nnyimba ezisinga oluyimba gye lukomekkereza oba gye luwunzikira kye kibeera ekisumuluzo omuntu kyayimbira mu ssaawa eyo oba gye bayita mu lufuutifuuti root key oba home key nabawa ekyokulabirako bw'obanga tewalaba lesoni yaffe eyasooka ojja kulabaawo ku channel yaffe nga lesoni eyo kweri eriko Luganda version ogitunulemu olabe engeri y'okunoonyaamu key njagala lwaleero tweyongere mu maaso tulabe omuntu bwe mmala okuzuula kijayimbiramu nzizaako ki kiki ekiddako nkizudde tugeze omuntu ayimbiramu si sigenda kuba pesa lya siryokka lyokka okumalako oluyimba kubanga pesa lino teriri independent oba teriyetengeredde terisobola kuba luyimba likuwa oba ofunye bufunyi omusingi omuntu mwayimbira oba ekisumuluzo omuntu mwayimbira naye kiba kikukakatako okugenda maaso nate no forminga kye bayita kodi nabagamba kodi kwe kugatta amapeesa agasukka mu abiri ennyimba zonna zonna eziyimbibwa ku maaso g'ensi zikolebwa kye bayita kodi kodi zino za njawulo za bika bingi nga bwe tujja okubanga tutunuulira mu maaseko eyo mu masomo gaffe agaddako gwe ky'oba okola wekumire ku mukutu guno osobole okubeera ng'ogoberera ate oleme kusubwa kintu kyonna kyonna bw'obanga oli mupya nja kusaba onyiga akapeesa ka subscribe ne notification bell osobole okumanya biki ebigenda mu maaso bwe tuba tutaddeyo vidiyo zaffe empya so mbadde nkyabagamba nti omuntu bw'amala okuzuula ki aba afunye bufunyi musingi ennyimba zonna zikolebwa kodi zino za njawulo mulimu kodi za meja mulimu kodi za maina mulimu diminished kodi mulimu suspended fourth mulimu flatted fifth mulimu ninth kodi nyingi nnyo nja kubanzi bayitiramu ko maaso kaawo musobole okubeera nga nate muzitegeera kubanga ennyimba zonna ze bayimba zikozesebwa kodi zino ze bategeka mu ngeri ey'enjawulo ne ziryoka zituwa omudigido bakye bayita rhythm mwe muva oluyimba subire tugoberera so bwe mmala okuzuula ekisumuluzo omuntu mwayimbira sisobola kuba kisumuluzo ekyo kyokka kyokka bwannamunigina wabula ngenda maaso n'okufoominga kodi etandikirwako gye bayita meja kodi era olwaleero mu lesoni yaffe eno ey'okubiri ngenda kubeera nga mbayigiriza bazuula batya meja kodi buli beno fomula gye nkuwa ekuyamba okuyiga ebisumuluzo byonna byonna 12 kasita ogikwata mu mutwe egenda kuba ekuyigiriza okufuna kodi meja kodi y'ebisumuluzo
biri byonna byonna ekkumi n'ebibiri. Bwe mmala okuzuula ekisumuluzo nti omuyimbi ayimbira wano, ngenda maaso n'okufoominga koodi ntya. Formula eri asatu kwabiri, kyentegeeza kye kino: obuuka amapeesa asatu n'okwata eriddako, n'oddamu n'obuuka amapeesa abiri n'okwata eriddako. Kanziremu tugoberere bulungi. Bw'omala okuzuula eppeesa oba ekisumuluzo omuntu mw'ayimbira, obuuka w'amapeesa asatu n'okwata eppeesa eryandibadde eryokuna. Kati amapeesa gembuuse okusinziira ku kino kye ndiko, mbuuse lino n'erino n'erino, ge mapeesa asatu, ne nkwata eryandibadde eryokuna. Ne nziramu ne mbuuka amapeesa abiri, lino n'erino ne nkwata eryandibadde eryokusatu. Eyo formula yekuyamba okuzuula gye bayita major code. Major code ye primary code, oba ye code zezimu code ezitandikirwako ng'ogenda okukuba keyboard. So eno bagiyita major code ya C, yetandikirwako. Ngifunye ntya? Obuuka amapeesa asatu okuva ku liri erya home tolibala, oba ekisumuluzo omuntu mwayimbira lyozudde tolibala, wabula otandika okubala kuliddako n'obuuka asatu. Kati fumula njagala ogikwate bw'oti mutwe nti okuzuula major code, mbuuka amapeesa asatu n'enkwata n'embuuka abiri n'enkwata. Mu bufunze, buuka asatu kwata, buuka abiri kwata. Subire buli omu akitegedde bulungi. So kati eno ye major code eya C. Eno ye major code eya C. Katulabeyo ekyokulabirako ekirala. Singa njagala kuzuula major code ya F, nkola ntya? Eno ye C, eno ye D, eno ye E, eno ye F. F era nkozesa formula y'emu eri gyemba wadde, eya buuka asatu kwata eriddako, buuka abiri kwata eriddako. Bw'oba obala asatu, oba lyeru oba liddugavu g'obala obuuka asatu. Sooka tukikolemu okufuna kodi eno y'ekisample ndozesembayo, ebirala naawe ojja kubeera nga weegezaamu keyboard yo. Sooka tufune major kodi ya F. Nenda kubuuka asatu, mbuuka lino n'erino n'erino, agosiga kwata n'enkwata eryandibadde eryokuna. Okay? Nenziramu ne mbuuka abiri, mbuuka lino ne mbuuka n'erino n'enkwata eryandibadde eryokusatu. So olaba mu mapeesa ago genkutte, mbuuseewo asatu mu kusooka, lino n'erino n'erino, nenziramu ne mbuuka abiri n'enkwata. Kati bwe batyo bazuula major code ya K, yonna yonna gy'oba okutte, eyo formula ekola mu kizo na 12. So bw'oba ogikutte bulungi mu mutwe, ne bw'ojja n'ogamba nti njagala kuzuula major code ya G, obuuka asatu, limu, abiri, asatu, n'ekwata, n'enziramu n'embuuka limu, abiri, n'okwata. Bwe batyo bazuula major code. Okweyongerayo mu maaso, bw'omala okuzuula major code, kodi eyo eri emu. Ennyimba zonna ze bayimba tezisobola kukolebwa kodi emu. Kizibu okukisanga ng'oluyimba nti okuva lwe baluyimbye okuva we lutandikira luli ku kodi emu. Bw'ojja ku nnyimba ezaffe nga eza gospel, ez'abalokole, waliwo ennyimba ojja kusanga nnyimba nga "Ankoledde ebirungi nnayimba, ankoledde ebirungi nnatenda." Bw'omala okuzuula ekisumuluzo, "Ankoledde ebirungi nnayimba, ankoledde ebirungi nnatenda," kye kino ekisumuluzo kye nguddeko. Sisobola kuba kisumuluzo ekyo kyokka. "Kyankoledde ebirungi nnayimba," tekisoboka. Oluyimba teruvaamu. Bwe ŋŋenda maaso ne nfuna kodi eno, kodi eno era nayo teyeemalirira kutambuza luyimba lwonna ddumalako.
So sinza kuba ankolede birungi naiba kolede techikola techikola kakati waliwo kodi zendale ziyamba ko kodi eno okutambuza oluyimba mu luzungu kye bayita progression oba mu lufutifuti kye bayita progression kuluyimba ngolo lwemba de nyimba ankolede birungi na manya anti aziri kodi eziddako tweketegereze bulungi nnyonnyonnyo wano wakulu nnyonnyo bwe mala okuzuula kodi eno nina okuzuula kodi ziri endala ezinaayambako kodi eno okutambuza oluyimba oluyimba okubeera nga lutambula kansooke kubiremu oluyimba olwo nga bwe luli ankoledde birungi nnayimba ankoledde birungi natenda ke kodi zezo nzifuna ntya teziwerekera kakati bw'otunuulira mu kodi eno kanjikwatireko mu mukono guno ogwa kkono eyongereko wansi ye kodi yemu gye mbadde nkutte wano kodi eno ngitaddeko wansi mu piiki yemu musore mu piiki ey'enjawulo bw'oyambusaako eppeesa erya wakati ofuna enkolagana wakati w'amapeesa w'eppeesa lye bayita erya ruutu ki oba homu ki n'amapeesa agagenda okugiyambako okutambuza oluyimba mu kodi eno oyambusaako peesa lya wakati lyokka lino bw'oti kitegeeza nti bwe naaba nkubira mu kisumuluzo ekya ki ekya C baganda be abaganda ba si abagenda omuyambako okutambuza oluyimba ajja kubeera F ne G mu lufuutifuuti baziyita related codes eno ye major code these are the related codes bano be baganda b'ono mukiraba so kasita mmala okubala formula eri eya 3-2 bala buuka 3 kwata buuka 2 kwata kyeŋŋenda maaso n'okukola kwe kuyimusaako eppeesa lino erya wakati lyokka kitegeeza bwe mba nkubira mu si eno ng'omuntu ayimbira mu si eno abawerekera abaganda be mu lufutifuti ze bayise related codes beba F ne G tugeze singa zino ze notes ze ŋŋenda okkuba eno mu bass kyandibadde ankoledde ebirungi nnayimba ankoledde ebirungi nnatenda eno nsobola okuzuula kodi yaayo mu mukono guno ogwa ddyo nzuulayo si n'embuuka 3 n'enkwata n'embuuka 2 n'enkwata n'eno eddako okuwerekera eya F mbala kodi yaayo mu fomula eri gye mbawadde eya 3-2 eyo togyerabira ekola wonna wonna mu K12 so buuka amapeesa 3-2 kitegeeza bwe naaba nkutte mu mukono guno ogwa kkono mu bass line peesa lya F eno ye kodi eya F egenderako kiraba so bwe mba nkutte C kodi ya C eno yegenderako mu bass bwe mba nkutte F era wano nkwata F n'embuuka 3 n'embuuka 2 n'enkwata ate bwe naagenda ku G naye wano nja kunoonya G era mbala 3 obuuka 3 limu 2 3 n'okwata limu 2 n'okwata kati nga mu kayimba ke tubadde tuyimba otandika na C n'ogenda ku F n'okomawo ku C n'ogenda ku G zino codes zenkuba baziyita primary codes oba majors major codes zokka situnateeka mu codes nti ndala soka tuddemu okumanya enkolagana eriwo kubanga mbagambye si yokka yokka kodi emu tesobola kutambula luyimba lunna ddumalako tosobola kuba nkoledde birungi nnayimba nkoledde tebivaamu
okutambula ti ankolede ebirungi naimba ankolede ebirungi orsoka kuteekawo enkolagana wakati wa kodi eno ya meja jogendo kubiramu neziri ezinajiyamba ko kutambuza oluyimba sobo omala okubala mu formula ya feri yabuka asatu kwata buka abiri kwata yambusa ko lino lya wakati okuteekawo enkolagana wakati wa ki eno jogendo kubiramu neba na abajiwerekera bebayita related codes sobwe batyo bebazula related codes meja kodi obuka asatu nokwata nobuka abiri nokwata okufuna related codes oba baganda but not yeyo jogendo okukubiramu kye jogendo okukubiramu bomalo okubala ne formula eri ya 3-2 buka asatu kwata buka abiri kwata oyambusa pesa lino lyokalyoke erya wakati nosobola okufuna ze bayita related codes so ekyo kikola wonna wonna singa nzijanga njagala kubira mu ki eya tugeze ya F nga mwe njagala okubira kye ngenda okusooka okukola ngenda kusooka kumanya major code ya F nga mbala buka asatu buka limu abiri asatu kwata buka abiri kwata okay kati tumaze okufuna major code ya F yambu sako pesa lya wakati lyokka lyokka by a half step awo bomaze okufuna major code ne related zayo eno major code zino ze related zayo so singandi wakuba akayimba ke kam ankole devironji naimba kole devironji kuzino ze mazo okufuna buli yemu kuzino njibalira kodi yayo mu mukono ogwa ddyo so bwe tutandika na F F limu abiri asatu limu abiri so F yeno ye kodi yayo bwe tugenda kweno related yesoka B flat oba A sharp neno jakwata A sharp obuke limu abiri asatu okwate obukerimu abiri okwate tuchali ku majors soka then ne ku C bukalimu abiri asatu kwata bukalimu abiri kwata kiraba so code zino zonna bw'ozigatta tujja kufuna kinankole ebirungi namba ebirungi so bwe batyo bwe bazula major codes mukizo ne 12 atera bwe batyo bwe botyo bojjo kuzula enkolagana wakati wa kijo okubiramu neziri ezijiyamba ko zibayita related codes kansubira nti bu formula buno bwombi mubukutte tujja kweyongera okusoma maso kawo tulabe ebintu ebyenjawulo so kyemu kusaba gwe wekumire bwekumizi ku mukutu guno ogenda kuyiga okuba piano ojja kufuna ebinnonogo mwebale nnyo kubeera nti mumpuliriza n'okwekumirako nyiga akapesa akaka subscribe n'aka notification ojja kubanga oyiga ebintu ebyenjawulo mwebale nnyo mwebalire ddala amanya asigadde ndi Ben KS.